nsonga ziri 3 ezikutta akati bwe nkozesa enjogera eyo. Esooka yali byalo bigi nema yasenda abantu ne bajja mu ntobazi. Abantu kyabayisawo bini bagamba bannange tulina bwannanyini ne mbajuliza nti ssemateeka wa Uganda awo obuyinza abantu kuba n'ebyabwe. Era abantu baddembe okuba n'ebyabwe. Netugenda mu tteeka erifuga ettaka nerigamba nti abantu baddembe okuba n'ebibanja owamu n'ettaka naye banaagenderanga ku mateeka gano wammanga. Nekinokolayo amateeka 5 naye nkigamba n'amateeka amala. Mu mateeka ago 5 kigamba oli anaakozesanga ekibanja kye oba ettaka nga agendedde ku kye tuyita National Environment Act, etteeka ly'obutonde bw'ensi. N'etteeka ly'obutonde bw'ensi kye ligamba bikwatako. Ojja kukozesa ekibanja ky'oba ettaka ng'ogendedde ku tteeka eryo. Ne bagenda ku tteeka ly'ebugagga obuli mu ttaka Mining Act nti awo n'okozesanga byonna byoyagala ekibanja kyo naye Minerals and Mining Act ejja kukwatako. Kitegeeza ttaka lye mumusangibwamu gold eyo ya government. Tugamba nti wo lujagamba nedda oyo wa government. Eyo kiteeka eryo. Ngamba n'ekyokusatu tulina National Forestry Act etteeka erikwata ku bibira. Nti byonna byoyagala okukola ojja bikola naye amateeka gakola ku bibira gajja kukwatako. Ne tugenda ku wildlife etteeka erikwata ku bisolo eby'omu nsiko nalyo era likola ki likwatako. N'olwekyo kozesa ekibanja kozesa ettaka naye ojja bikosa ng'ogendedde ku mateeka ago. Then tulina national planning kubanga Uganda yonna yali declared nga planning area. N'ekyo buli kyoyagala okukola ku ttaka lyonna olina okuba ng'olina plan ekakasiddwa. Kati oba olina ekibanja oba olina ttaka ebyo amateeka gonna gakola ki gakukwatako. N'olwekyo nema bwevaayo negamba nti okozesa olutobazi olina kuba ng'okoze bwoti, olina okufuna olukusa, olina okufuna permit. Tebakugyeko bwannannyini wabula bakugambye tukulambise nga bw'oba n'emmotoka yo. Kino nkiso kiwaako ekyokulabirako nti osobola okuba n'emmotoka n'ogigula. Teri tteeka ligaana kugula mmotoka mu Uganda naye bw'oba ogirina amateeka gakufuga okugikozesa ku luguudo weegali. Olina okuba ng'olina pamiti egivuga. Bw'oba togirina wadde emmotoka yiyo tebakugyeko bwannannyini naye emmotoka tojja givuga. Kugamba nekiri bwe kiri ku kibanja n'ettaka.